ky'amaanyi gowe nawe nakyekuumidde ku Ugandan lifestyle. Amannya nze Segawa Murishid. Nga nkoze ne Ediga Wikirifu Sali ku kamera. Mu kiseera kino eno tutuuse n'emboozi ey'omwami Lwasa, Emmanuel Lwasa Kaweesa. Abasinga obungi mugamba Lwasa atutamye okubeera ennyo mu mawulire. Mwattu ffe tubeerawo baweereza bipya ebyo biri ku social media n'ebiri mu mawulire. Kati nno nagavaayo eyo emabegako awo nnaku nga ssatu omwami ono yabadde ku interview emu n'avaayo n'akirambika nga omukyala Desire Luzinda nti ye mukyala omukuba ekisibe nga woba wakugaba bubonero kikumi mwattu onasukka n'ekinaana nti ono omukyala y'omu ku bantu baatalabamu buzibu gwe bateebereza okuba omukuuzi naye nga mu butuufu mukazi wa ddala era wa mazima. Yavuddeyo n'amususuuta n'amutendereza. Mwattu omwami ono simanyi oba waaba awaana abakyala baneeno. Bano baayinawo abapya ng'ono Angel gwe yakanjula yakamwanjula simanyi oba bakiwulira batya. Naye ye yavuddeyo n'alaga okwagala kwe eri omukyala ono n'alaga nti omukyala mu bantu be yali ayagaddeko yali mukyala eyeeyisa obulungi ennyo ddala era n'amwagaliza ebisima emikisa na buli kimu. Omukyala gwayogerako ye Desire Luzinda ng'amanya ga matuufu oba agaddala ye Desire oba Luzinda Rachel. Luzinda Rachel ono nonno emabega kaawo abadde akyaliko wano mu ggwanga ng'akyali wano mu ggwanga we yazze n'ayanjula projekiti ye oba foundation ye era nga omutume Grace Lubega ye yamusabidde ng'atongoza foundation ye esinziira eri mu America USA California nonno eno gye yasalayo okusinziira n'abeera eyo azze ayogerwako ebintu bingi nnyo era nga gye buvuddeko yasalawo afuuke pastor oba omusumba simanyi oba byakomawa. Omukyala ono bangi bamwogeddeko bingi era nga bamulabira mu kifaananyi ekirala. Olw'ekyo ekyabaawo mu mwaka gwa 2004 eyo sex scandal eyagwawo omwali nti boyfriend we Omunigeria we yavaayo n'alaga ebifaananyi oba n'ata obutambi bwabwe obw'obuseegu ng'alina oyo omukyala ekyayongera ennyo maaso omuswaza era awulikise nnyo ku bintu eby'enjawulo nga bagamba abamutakula abasinga obungi balowooza nti alina emyaka 3-2. Naye omukyala ono ekituufu kiri nti ali wakati w'emyaka 3-7 ndowooza n'okudda waggulu kubanga mu kwogera kwe alaga nti yazaala muwala we Michelle ng'alina emyaka 19. Yazaala Michelle Kaddu ndowooza bawe ye Kaddu. Yamuzaala alina emyaka 19. Bwe twogereranga muwala we ssaawa eno agenda kuweza emyaka 18 sinakindi nga yagiwezezza kitegeeza nti ssaawa eno omukyala Desire Luzinda ali myaka nga 37. Akuze ndi wotunulira Lwasa emyaka gy'alimu 5+ n'omukyala ono range simbi okusinganga kuono omwana omuwala gwayinawo mu kiseera kino eno. Bakazi bangi nnyo baavuddeyo n'abanga aganza era ogwo mukubugalaga nti n'omukyala Juliana ssaawa eno atemera mu gy'obukulu 41 naye yali amuganzizzaako. So omwami Lwasa bw'atyo tagooka era tagwayo. So ngo ebitono nnyo bye twanditegedde ku mukyala Desire Luzinda. Desire Luzinda alina albums nnyingi nnyo zazze ng'atongoza oba ng'afulumya. Mu zino albums mulimu Eriiso, mulimu Nyumirwa era ng'ayimbye ennyimba nnyingi nnyo omuli Mubiite, Maanyi ga Mukyala, Naye nga Lwaki, Nyumirwa nnyo, Fitting, Ekitone, abasinga olwo mulumanyi, Ekyama, nnyimba nnyingi nnyo zazze ayimba ffe nga zitukolera. Mukyala nono yasoma era yasomera ddala byalimu
tabirimu by mistake eh yasoma development economics eh development economics chitegeza anti yamusomera bali makerere yatwala emyaka je nga asoma era bwagenda okutuuka nga biri mukaga awo we yasawo n'agamba katandika okuyimba tomanya future yange izobera mu kuyimba tomanya nange nso kubanga talenti yange eri mu kuyimba bwato n'asalawo n'atandika okuyimba mu biri mu mukaga era yatandikira wali eri mu Phenon Records abasinga ndoza mujimanya awo Steve Jean so nabera w'amaanyi nnyo n'atutumuka okutuusa omwami Lwasa oyamulaba ekitone nnyo abatamumanyi omukyalo ono yazaalibwa Yibanda Yibanda abasinga ndoza mumanyiyo era nga maama we ne kitaawe ye mwami Imelda Byanyima Luzinda Imelda Byanyima Luzinda wamu ne kitaawe amanyikiddwa nga Jamada Luzinda sawe no omukyalo oyo nga embagami nti awangaalira mu ggwanga ery'omu Amerika Lwasa yoyo omukyala era byebyo ebimu ku bimukwatako omukyala amutuuza obufoofufu n'agamba butuufu ono omukazi yandekamu kasala kkubo wadde taliiwo naye mpulira nkyamwetaaga kati kibanga ekiraga nti ono gwalinawo mu kiseera kino eno oba ali muziba kiraka naye ate abasinga bavaayo ne bagamba Lwasa yadde ebyo byonna byonna abyogera alina okubanga akyayagala omukyala Diana Nabatanzi omukyala oyo ali mu Aromatic Entertainment oba akola wali ku BBS Telefine ebitono nnyo ebikwata ku Lwasa naye muze mubiwulira omwami ono yamanyikwa nnyo ku bya Nabatanzi naye ate eri emabegako abamumanyi abo babadde mu Business Entertainment omwami oyo nnyini Tavern Kick eye Masaka ndowooza e Masaka waliyo club zinga bidi zamani waliyo club ambias endoza ne Tavern Kick rakwaya bayo na alaganti Tavern Kick sawenu ebalirirwamu obuumbi 8 obwa Uganda era we yali ku interview ne bamubuuza nti ekirowoozo yakijjawa okutandika ebbaala eno yavayo na alaganti ebbaala eno we yali agenze okusuubula e China yalaba yasubula ebintu bingi nnyo kubanga musuubuzi adiringira mu byokusuubula events ebyo mutegesi wa mikolo webyo kati bwe yagenda e China okusuubula mwattu ne yeegomba byalabayo ogwo gwali mwaka gwa 2008 we yalaba ebintu ebimu ne bimusikiriza okukoma wane n'okutandika ekintu ekyo bwe bamubuuza erinnya lya Tavern Kick ddyo yalijjawa yatulaga nti sister we ne mutabani we omukulu be bamuyambako okufuna eri erinnya omwami oyo Lwasa. Lwasa ono emyaka gye mituufu tegitegeerekeka newankubadde kiraga nti emabega kaawo y'omu ku baali bakadogo ku mulutalo olwaleeta oweekitiibwa Yoweri Kaguta Museveni information yevaayoeyo abalala baali balaga nti omwami ono sendeze watuufu gyazijja ayinza okuba nga ali mu bino ebya goldi n'ekyo ne tukirinaako bwino ye mu kwogera kwe alaga nti sente yakola nkole era musuubuzi asuubula ebintu ebyenjawulo mutegesi wa bivulu bintu bingi nnyo gyalaga jajja sendeze so mu kiseera kino eno y'omu ku basajja mbutuufu ng'omukyala bw'aba amusisinkanye ayandi mwegwanyiza newankubadde yavaayo emabega kaawo abantu ne balowooza nti agenda kugira ku kadi ya NRM okwesimbawo Masaka era amawulire ne gafuluma nga galaga nti ekyamumisiza kaadi osanga talina bisaanyizo empapula ze zirimu ebituli omwami ono teyeerya mu ntama kubeera ne interview mu gye yaliko baagenda ne bamusoomooza nti ki ekikufuula ow'enjawulo
oba kilabu za mchi ekizifule ezenja ulu eyiyo Tavern Kick neya Ambias natulaga nti ye ekifula kilabu zine ezenja ulu nti kilabu eyiye ya Tavern Kick yiye nga ye Emmanuel Kaweesa nalaga nti Neri ya Ambias yomwami Chiimba kitegeeza nti bantu babiri banjawulo era buli muntu abako ne kyayagala olwokuba nti zitwalibwa abantu babiri banjawulo kizifuula ekyenjawulo buli omu akola kyayagala era buli omu akola kimusanyusa era we yabuuzibwa lwaki mu byonna business yasalawo okuteekawo bbaala oba club ye n'alaga nti ayagala ekintu abaana be n'abazzukulu kye banaamulabirako oba kye banaamujjukirirangako beba abasajja abakoze ebyafaayo mu ggwanga lineeno ng'oba osanga tetujja beerabira ne bwe bali baba kutuvudde ku maaso ye mwami Lwasa bwatyo bwe yavuddewo n'alambika ensonga ze kati mwenna mwenna abaliyo baaganza ne bakyaganza mumanye nti aina omuntu yali amulya obwongo ne kati gwakyalowoozaako ye mukyala Desire Luzinda kale nze kambasibule amannya nze Ssegawa Munshi nga nkoze n'omwami Edgar Wycliffe Sali musibe bulungi mwalaba.